mikwano gyaffe mwenna abatulaba era nammwe abateekayo ebiseera n'ebirowoozo okuwulira ebigambo bino, twagala kubaanirizaako n'okubabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twagala okwebaza Mukama atukuumye n'atusika kati nga tukyali balamu. Mikwano gyange abaagalwa, ne leero nkomyewo twongere okuwulira ekigambo kya Katonda. Tuli mu kitabo ky'Abefeso nga twongera okutunulira ebigambo bino Pawulo bye yawandiika, amakulu gaabyo n'engeri gye bitugasa naddala mu kiseera ekifaanana bwe kiti. Omulundi ogwayita twatunuulira obuvunaanyizibwa bw'omukyala n'omwami mu maka. Kiki kye bagwanidde okukola nga bali mu maka? Amaka kuba ag'essanyu gagwanidde kutambula gatya? Omulundi ogwayita ekyo twalaba. Naye mujjukire nti mu maka muno temubeeramu maama na taata mukka, naye babeeramu n'abaana. Olwaleero njagadde tulabe obuvunaanyizibwa bw'abaana n'abazadde mu maka. Naye nga tetunaba kutandikira ddala, nja kusaba weewombeeke gy'oli tusobole okusaba. Katonda waffe omwagalwa, erinnya lyo lyebazibwe. Tukwebazisa kubanga otuwadde omukisa nate okuwulira ekigambo kyo. Jangu otuyigirize naddala tutegeere kutya abazadde n'abaana be bagwanidde okubeera mu maka. Ekisa kyo n'okwagala kwo bitubeere mu kuyiga kuno bwe tukusabye okuyita mu nnyera omwana we Yesu Kristo Mukama waffe. Amiin. Njagala tutandika n'ebigambo ebiri eri mu Bakolosaayi essuula ey'okusatu olunyiriri lw'abiri. Bigamba nti abaana muwulirenga bakadde bammwe mu byonna, kubanga ekyo kisanyusa Mukama. Mu kiseera kino kikulu nnyo okumanya engeri abaana gye bagwanidde okweyisaamu nga bali ne bakadde baabwe. Omwana yali yayisizza atya? Kyokka ate era kikulu nnyo okutegeera butya omuzadde bwe yaligwanidde okubeeramu n'omwana we. Muzadde ampuliriza, butya bwe wali badde obeeramu n'omwana we waka naddala mu luwummula luno luwanvu, ate naawe omwana waligwanidde kweyisa otya ng'oli ne bakadde bo. Ekyo nno kikulu nnyo okukimanya n'okumanya engeri gyetugwanidde okukikwatamu. Njagala kutandika n'abaana. Ebigambo ebiri eri mu Befeso essula y'omukaaga okuva ku lunyiriri olusooka okusooka okukoma ku lwokubiri bigamba nti abaana abato muwulirenga abazadde bammwe mu Mukama waffe, kubanga kino kye kituufu. Osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko, ly'etteeka ery'olubereberye eririmu okusuubiza. Bayibuli egambye nti abaana muwulirenga bazadde bammwe mu Mukama waffe, kubanga bwe mukola bwe mutyo ekyo kye kirungi. Njagala okuwulira mukwano gwange mpuliriza era naawe wandaba nti waliwo enjawulo wakati w'okubeera omuwulize n'okussaamu ekitiibwa. Ebigambo bino biringanga ebifaanagana naye nga tebifaanaganira ddala, wabula bya Luganda. Okubeera omuwulize kitegeeza kukola ky'ogambiddwa kukola, n'obeera nga ekyo kye bagambye okukola okitadde mu nkola, obwo bwe buwulize. Ate ekitiibwa kwe kussaamu omuntu egonjebwa oba n'omuwuliriza n'obeera wansi w'obukulembeze we wamu n'okwagala. Abaana balagirwa okugondera bakadde baabwe ate n'okussaamu bakadde baabwe ekitiibwa ne Katonda ekitiibwa. Bagondere bakadde baabwe. Ng'omwana ampuliriza era ndaba nga kikulu okussaamu bakadde be ekitiibwa. Mwana yenna atateekamu bakadde be ekitiibwa kitegeeza ne Katonda aba tamusaamu kitiibwa.
omwana yenna atagondera bakadde be kitegeeza ne Katonda tamugondera. Abaana tebagwanidde kuwaganyala eri bazadde baabwe, nedda. Naye baba bakuze, omwana asigala mwana mu maaso g'abakadde be. Abaana balina okubeera abawulize nga bali wansi w'obukulembeze bw'abakadde baabwe. Baana ne bwe bakula bava ewaka ne bagenda, naye kyali bali kirungi abaana okusigala nga bassaamu bakadde baabwe ekitiibwa. Ng'omwana ampuliriza, oba oyagala ebintu bikugendere bulungi, ofune okuganja mu maaso ga Mukama, ofune emikisa okuva eri bakadde bo n'abantu ab'ekitundu, yiga okussaamu bakadde be ekitiibwa. Omwana ki kyafuna mu kuwulira bakadde be? Era kitegeeza ki? Okuwulira bakadde bo kitegeeza kukola mirimu waka. Mwana gwe okola emirimu ewaka. Abaana bangi tebaagala kukola mirimu waka. Abaana bangi beeyiganya. Ate egimu emirimu ne bagikola n'obukekkeze. Abalala bakola bakekkera nga basuuba. Abalala emirimu bagikola n'ekyejo, ne bamuwa okwoza ebintu, ebikopo n'ayasa byasi, amagiraasi n'agaasa bwasi. Ate oluusi n'abyoza n'atabitukuza n'abirekako n'ebyofu. Abaana abalala bakola emirimu nga beemulugunya. Nnyina bw'amutuma oba kitaawe agenda yeemulugunya. Engeri eyo si yaligwanidde okukolamu emirimu, si nnungi n'akatono. Era abakola emirimu mu ngeri efaanana bw'etyo baba tebakoze bulungi. Ki ekirala kikitegeeza okulira bakadde bo gwe mwana gwe yampuliriza? Oyanukula otya mukadde wo? Ye bw'akuyita oddamu otya? Ffe oli mu Buganda, mukadde wo bw'aba akuyise kiba kirungi nnyo oba omuddemu mu ngeri ennungi ezikakkamu ate nga yagonjebwa. Naye ennyoko n'akuyita n'omugamba obadde ogamba ki? Kiki? Enjitaba efaanana bw'etyo si enjitaba gye twali badde tukozesa. Wali badde nga bakuyise n'oddamu n'obukakkamu nti wangi nnyabo, wangi ssebo, wangi maama, wangi taata n'ebifaanana bwe bityo. Ki ekyo kitegeeza okulira bakadde bo? Kwe kukuuma ebintu by'awaka obulungi. Abaana bangi tebamanyi kulabirira bintu by'awaka. Gamba mu maka tutera okubeeramu n'ensolo ze tulunda, naye ng'omwana tasobola kuzirabirira bulungi. Ebintu by'awaka oluusi bisobola n'okubula olw'enkwata embi omwana gy'akuttemu ebintu ebyo. Obuvunaanyizibwa obulaga omwana awulira. Ekirala, amaka agabeera n'amateeka agagafuga. Bakadde baffe bateekawo amateeka. Tisaawa bwezi tulina okuba ng'oli waka, totambula kino, tokola bw'oti, tokola bw'oti. Abaana abawulira be babagondera amateeka g'abakadde baabwe waka nga bagawuliriza era ne bagateeka mu nkola. Tetwerabira mateeka agafuga okulya, ddala agafuga olujjuliro. Mwana gwe ekiseera ky'olujjuliro bwe kituuka weeyisa otya? Mu maka mulimu empisa ey'okusaba. Mwana gwe okusaba bwe kutuuka okola otya? Abaana nna batera okubeera abagonvu, batera okugondera enteekateeka bakadde baabwe gye baba batadde mu maka. Ate okussaamu ekitiibwa kitegeeza ki? Mwana gwe okusaamu ekitiibwa kwe kulaga ekitiibwa bakadde bo. Abaana bangi tebateekamu bakadde baabwe kitiibwa, tebabatwala nga bakadde baabwe. Muwala nnyina gwe yateeka mu ssomero eddungi n'olwokuba nnyina ono yali mulemalemamu bw'ati ate nga bambi enfuneeti yali nnungi. Ate ng'omwana ono gwe yali azadde yali mwana mulungi gafaana bulungi. Era ne ku ssomero ne bamuwa obwedigaalo. Naye nnyina ng'azze okumukyalirako, omwana ono yeegaana nnyina n'agamba si yamuzaala. Era yamuyita mukozi we waabwe. Mwana gwe lwaki tokkiriza nti oyo maama wo? Lwaki tokkiriza nti oyo kitaawo? Ne bw'aba ng'afaanana atya oba atya, oyo mukadde wo. Okussaamu ekitiibwa
kuba kulaga kwagala. Olina omukwano eri mukaddewo, olina okwagala eri kitaawo, olina okwagala eri maama wo, obalaga omukwano. Okussaamu ekitiibwa kitegeeza kulabirira. Oluusi bwe tukula ne tuva mu maka, bakadde baffe bano bakula mu myaka nga beetaaga okulabirira, beetaaga okujjanjaba. Simanyi oba ggwe ampuliriza naawe andaba, simanyi oba otekayo nnyo ebirowoozo okulabirira bakadde bo. Simanyi oba otekayo ebirowoozo okulaba nga bakadde bo bali mu mbeera ennungi, basula awantu awalungi, at least bali akantu akalungi, wabanga yeetaga kasukaali ng'asobola okukafuna n'akanywa. Mwana wattu bw'okola ebyo ofuna ki? Abaana abawulize ate nga bassamu bakadde baabwe ekitiibwa bafuna ki bwe bakola ebyo? Tusoma Befeso essuula ey'omukaaga n'ey'okusatu lugamba ti olyoke obeerenga bulungi era owangaalenga ennaku nnyingi mu nsi. Mwana wattu abaana bateekamu bakadde baabwe ekitiibwa nga babawuliriza era nga baba bawulize nnyo eri bakadde baabwe, bawangaala. Ate si okuwangaala okw'ennaku naye okuwangaala okulimu essanyu. Tewali yagadde ofuna okuwangaala okufaana bwe kutyo. Mu bitundu bingi abantu bassaamu abantu abakulu ekitiibwa, bawulira amagezi agabaweebwa. Omwana omulungi ne baba akuze, abantu abakulu abassaamu ekitiibwa n'abawuliriza kiki bamugamba. Simanyi oba naawe oli mu bantu abafaana bwe batyo, babeera wansi w'obuyinza bw'abakadde baabwe. Nze nakula neewuunya, nalaba nga kitange ate nga naffe tukuze, naye bwe yabanga abuuza nnyina ng'afukamira. Naye okusooka nga tuli bato twasekanga nga twebuuza lwaki kitaffe yalinganga afukamirira nnyina. Naye kitaffe n'atugamba ekyo ekimu ku bimpangaazizza kussaamu bakadde bange ekitiibwa. Mwana wattu abaana abafaana bwe bati tebakoma ekyo, naye babeera n'okulabirira n'essanyu eri abantu abakulu. Si bakadde baabe bokka babazaalira ddala, naye n'abantu abakulu ku kyalo ne ku kitundu babassaamu ekitiibwa. Omwana ow'empisa tayita ku bantu bakulu nga tababuuzizza. Mwana wattu bw'obeera ku kagaali, bwe twabeeranga ku bugaali, bw'osanga omuntu omukulu ova ku kagaali n'omulamusa. Oba otaddeko enkoofiira, ojjako enkoofiira n'omulamusa. Abaana abawala nga bafukamira bulungi ne babuuza abantu abakulu, ate nga tebamala gabayitaayita amannya gaabwe. Bwe baba nga babayisa amannya gaabwe, amannya ago bagateekako enva. Tinenda wali ewa mwami Musoke, nenda wali ku dduuka ewa mwami Kitonsa. So si kuddira n'otandika okuyisa amannya g'abantu abakulu mu kamwa mu ngeri etabassaamu kitiibwa. Eri abo abassaamu abantu abakulu ekitiibwa n'okubawulira, omwana wattu bawangaala. Ate obuwangaazi bwabwe mwana wattu nga tebuliimu kubonaabona, kubanga bafuna emikisa okuva eri abantu bano. Abantu bonna abawuliriza abantu abakulu mwana wattu bafuna okuganja, kubanga bagamba nti obukadde magezi, takubuulira kyamukaddiya, naye ebigambo ebibavaamu mwana teba bya muwendo. Ebigambo ebyo abaana singa mubikwata nga mubituula ebintu ebikulu mu bulamu bwammwe, mwana wattu mujja kubeera abaana abalungi abawulize. Mukaddewo bwakunenya, wuliriza. Omwana omulungi abeera n'amatu eri bakadde be, abawuliriza. Temupaalapaala nga bintu bya nsi. Ate baba okoze ensobi ne bakunenya, gikkirize ate oyiga okwetonda. Ate bw'omala okwetonda ekyo kye bakunenyerezaamu ng'okitegere tokiddamu. Abaana abalungi bwe batyo bakola. Era abaana abafaanana bwe batyo Bayibuli egambye ti mwana wattu bafuna okuganja mu maaso g'abakadde baabwe. Naye wankwadde nga guli bwe guti,
olunyiri oluddako omwana wattu era lukulu nnyo olunyiri luno olwokuna lugamba nti nammwe bakitaabwe temusunguwazanga baana bammwe naye mubalerenga mu kukangavulanga ne mu kubuuliriranga kwa Mukama waffe. Kakati kino kizzeeyo eri bakadde baffe abazadde abazaala abaana nti nammwe abazadde nga kirungi okulera abaana bano si mu ngeri ey'obusungu, naye abaana mubalerenga mu ngeri ey'okubakangavulanga ne mu kubabuuliriranga okuli mu Mukama waffe Yesu Kristo. Omulimu gw'omuzadde kwe kulera n'okuyamba abaana bakule bulungi so si kubatulugunya. Ennaku zino tulaba abazadde abatulugunya abaana, ekyo si kirungi. Abaana bano kirabo ekiva eri Katonda. Katonda asuubira kirabo ekyo kyakuwadde ng'omuzadde okukikwata obulungi. Abaana balina okukuzibwa na bwegendereza, beetaaga okugunjulwa n'omukwano. Njukira nti abazadde bategeeza kinene nnyo eri abaana. Omuzadde osaanidde okubeera ekifaananyi ekirungi eri abaana bo. Omanyi omuntu wanjawulo talina nga nsolo. Ensolo zirina bye zikola kubanga zo teziyita mu kutendekebwa. Naye ffe Katonda yatutondera mu kifaananyi ki era yatutendeka butya bwe tugwanidde okweyisa. Okimanyi bulungi nti gwe muzadde oli mutonzi wamu ne Katonda. Kale osaanidde okubeera ekifaananyi ekirungi eri abaana bo. Katonda nga bw'akuwadde omukisa okubeera omutonzi, nolwekyo ogwanidde okubeera omuzadde w'obuvunaanyizibwa ekyokulabirako ekirungi eri abaana bo. Nga kikulu nnyo okuyigiriza abaana b'empisa. Kino nno Bayibuli nakyo yakyogerako nnyo. Osoma mu kyamateeka essula y'omukaaga okuva ddala ku lunyiriri olwokuna otuuka ku lw'omusanvu. Waliwo ebigambo bino muzadde byenjagadde owulirize. Bigamba nti wulira ggwe Isirayiri, Mukama Katonda waffe ali omu. Noyagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna n'amaanyi go gonna. Era ebigambo byo byenkulagira, ebigambo bino byenkulagira tobyerabiranga. Onoobikuumanga mu mutima gwo era onoonyiikiranga okubiyigiriza abaana bo, era onoobyogerangako bw'onootuulanga mu nnyumba yo, era bw'onootambuliranga, era bw'onoogolokokanga. Ebigambo bya Katonda bino tetugwanidde kubiyiga ffekka, naye kirungi n'okubiyigiriza abaana baffe. Abaana bategeere butya bwe bagwanidde okweyisa, naye nga kiva mu bazadde, ngeri abazadde gye babayigirizaamu. Muzadde funa ekiseera obeere ng'oyigiriza abaana bo butya bwe bagwanidde okweyisa. Baligwanidde kwambala batya, baligwanidde kwogera batya. Ekyo kikulu nnyo era kiyamba nnyo abaana bano okubajjamu ekintu ekirungi. Bye tukola bikola kinene nnyo eri abaana baffe. Mwana wattu owa ebintu bibiri ebikulu eri omuzadde kwe kwagala n'empisa. Naye ebintu bino ebibiri tugwanidde okubikozesa obulungi. Okwagala n'empisa tugwanidde okubisiga mu baana baffe, naye mu ngeri ensaanidde. Bwe tutabikozesa bulungi ate mwana wattu tufuna bufunyi buzibu. Olwo kyalibale kirungi muzadde n'obanga abaana obagunjudde mu ngeri esingako obulungi. Njagala kwogera katono ku bika by'abazadde bino bina byokka. Muzadde we naamaliriza ojja kuba olonzeewo wajjoogwa. Bw'oba obadde nga gy'ogwa si walungi, naye ojja kuba nga olonzeewo awasinga obulungi mu ngeri y'okukwatamu abaana bo. Waliwo omuzadde alagira obulagizi, authoritarian parent. Ono ye agamba ngambye, tebamuddamu, tebamubuuza, ye agamba bugambi. Abeera n'amateeka mangi eri abaana naye nga talina mukwano gye bali. Nolwekyo abaana ne batandika okumutya.
bw'abeera taata bw'akoma wewaka obwana ne budduka ne buyingira ekiyungu obwana ne buyingira wansi w'ebitanda era abazadde abafaanana bwe bati abaana batera okubatuuma amannya agatiisa nti Sadaamu wuyo akomyewo obwana ne budduka emisinde kubanga Sadaamu akomyewo baleeta amannya ag'abantu abatiisa mu nsi ge batuuma ti Bin Laden wuyo azze obwana nga butya kiteewaabwo obwali mulabenga ow'omukwano ne bumuguwa ne kuhaaga mwana tubudduka buddusi nga kiteewaabwo omuyita Bin Laden bwaba atuuka ewaka abugula bubogosa kuba bukubi ate tabuuza ate tebamwebuuzaako aye tosobola kubeerako kyonyumya naye abazadde abafaanana bwe bati banzijukiza kabaka Sawulo teyalina mukwano eri mutabani we Yonasaani era kino kyatulugunya nnyo Yonasaani waliyo ekika ky'abazadde abafaanana bwe bati muzadde gwogwawa waliwo omuzadde omulala ono ye muzadde awa omwana w'eddembe n'omukwano ebiyitiridde tagamba ku mwana naye omwana amuleka n'akola byonna by'ayagala bantu batera bayita ba permissive parents omwana kyayagala kyakola ono awanya abaana okwagala n'eddembe okusinga okubakwasisa empisa baana tabakwasisa mpisa buli mwana akola by'ayagadde nga tafuddeeyo ku biki byakoze abazadde abafaanana bwe bati mwana tubanzijukiza kabona Eri abaana bamwononekako era mwana wattu ne bamufuukira ekyambika naye olw'engeri kabona ono gye yali akuttemu abaana be era ebyatuuka ku Kofuni ne Fenekansi mwana wattu tebyali birungi era byaviiramu ne mukadde waabwe okufa omuzadde akwata abaana mu ngeri efaana bw'eti abaana bakola bye baagadde batambulira gye baagadde omuzadde n'otafaayo n'abaana bo bazannyirawa ekiseera ky'okuzanya kituuse abaana bo bazannyirawa baliirawo emmere baani mikwano gyabwe abazadde abatera okuleka abaana baabwe mu ngeri efaana bw'etyo tebafiirwa abaana bokka naye abaana abo baleeta n'okuzikirira eri bakadde baabwe ekika ekyokusatu ono ye muzadde atafaayo ku baana be ate naye tafiireyo ddala neglectful parent ono ye tafa ku mwana we taba na mukwano eri baana be ate mwana tabakwasisa na mpisa tafaayo buli mwana akola kyayagala nalabako amaka agamu aganeewunyisa ng'abaana bwe bagenda ku ssomero ate nga bebeeweerera maama waali ne taata waali abaana mwana bw'aleka akimya amazzi ge n'asanga nga taata agakutteko oluyombo olubeera taata takwata ku by'abaana abaana tebakwata ku byakite buli omu afumba mmere yiye naye bonna babeera mu nnyumba emu omuzadde tafaayo nomugabo omwana we yakozebwa ati nti yamanyi alaba omuzadde gwe baayita ne bamugamba nti mutabani wo bamutemulidde wali alabika badde abba n'assa n'ekiiko we n'agambayo oyo nga muwonye tafaayo tewali kimukwatako ku baana bambi abaana bakuziddwa mu ngeri eno nga tebafiiddwako bayisibwa bubi omu ku baana batafiibwako mu bayibuli ye kabaka Akazi eyafiibwako teyafuna mukwano gw'abazadde abaana be bakula nga tebafunye mukwano gw'abakadde baabwe n'okubalagirira buti bagwanidde okutambula mwana tukikosa abaana bano era si kirungi njagala kusembyayo ekika ky'omuzadde ono omuzadde afaayo ku mpisa z'abaana be ate ng'abalaga okwagala akangavula abuulirira anenya naye ate alaga omukwano byonna bikolera mu mukwano omuzadde afaayo n'okwagala eri abaana be mwana atunga abayigiriza ate ng'omuzadde ono kyakulabirako Adamu wadde yali ng'akaddiye naye yakuza bulungi nnyo mutabani we Seezi era bayibuli emwogerako negamba nti Adamu yakuza bulungi mutabani we Seezi era mwana wattu abazadde abakoze kino bafunye abaana abalungi bafunye abaana abeegombesa bafunye abaana ekyokulabirako tusaba abazadde tufeenye eri abaana baffe muzadde beera kyakulabirako
igo okuwuliriza abaana bo waayo obudde kakamere kaana kato kawulirize bwe kaba nga kikalowooza si kirungi okatereeze. Mwana wattu nakyo kirungi nnyo bw'oba olina byotakkiririzaamu bibayigirize bajja kubikwata nti kino taata takyagala naye mu ngeri esingako obulungi. Kikole n'amagezi. Abazadde abanaakwata ebyo era ne babikola bulungi bagenda kuba n'amaka amalungi. Leka tuyigirize abaana baffe okweyisa obulungi n'okukola obulungi. Saa Mukama akuwa omukisa. Kandowooze nti ebigambo bino tebikukoze bubi. Ngambye omwana yiga okussaamu bakadde b'ekitiibwa ate yiga n'okubagondera. Bawulirize ogenda kubeera omwana omulungi era mwana wattu ogenda kugenda maaso ga Mukama era n'ennaku zo zibeere ennungi. Okumanga kino kikulu no lyetteeka ery'okusuubiza eby'olubereberye. Mu mateeka 10 etteeka lino liriko n'ekisuubizo n'olwekyo kkulu nnyo. Naawe omuzadde Katonda gwawadde omukisa n'ofuna abaana manya nti Katonda akuwadde kirabo akuwadde buwanika. Beera omuwanika omwesigwa eri abaana bo. Abaana balere bulungi. Katonda akuwadde obuvunaanyizibwa naawe obw'okubeera omutonzi. Beera omutonzi omulungi alina okwagala alina okulera okusinga okuba okulungi. Singa tunaakola ebyo mikwano gyange abaagalwa tugenda kubeera n'amaka amalungi. Tujja kusanyuka, abazadde bajja kusanyuka eri abaana baabwe ate n'abaana bajja kusanyuka eri bazadde baabwe. Saa Mukama akuwa omukisa. Manyi tujja kwongera okuyiga ebintu bingi kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Katusabe. Katonda ffe omwagalwa erinnya lyebazibwe tukubaziza kubanga otuyigiriza. Jangu oyongera okutuyigiriza okuyita mu kigambo kyo bwetyo tulyoke tubeere n'amaka amalungi omuli maama ne taata wamu n'abaana mwana wattu nga balungi nga baweesa Katonda ekitiibwa. Era wamu naffe byonna bwetyo tukusabye okuyita mu nnyera omwana we Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama bawe omukisa.